Bassebo ne bannyabo nabasuubiza leero okubeera nga nfundikira essuula esembayo. Omutwe guli nti kiri mutu kimanyibwa nnyini kyo, era ng'eno yerabika okubeera ng'efundikira akatabo kaffe. Pawulo abakkirira bw'ati alyoka atandike akatalatala akamutuusa ewaabwe. Awo yasanga abakyala babiri. Olwo ettuntu lyali lisse, abakyala abo baali bagenda mugga. Okuva eno yonna ku dduuka, Pawulo yatambulanga mu kungujjo ng'akotese omutwe, era abakyala yabeekangira kumpi. Nabo baamwekanga bwekanzi kubanga baali ku mboozi. Kyeyava abalamusa nti musiibye mutya bannyabo? Kyokka teyabatunuulira era nabo tebaasooka kumwetegereza, naye bw'amala okubayitako ne batunula emabega mu butali bugenderevu, naye n'atunulayo. Nnyaba ekisiraani kino ani akireese ku kyalo kyaffe? Bannange ekisajja tekifanga, era ng'omuntu alabye omukyala omulala. Omukyala omulala kyava addamu nti yaani oyo? Kooli nti gwe tokimanyi kino ekisajja ekiraga era ekitemu kizzukulu kya kaawonawo? Ye maama nga bakyogerako nnyo mu mawulire. Ko munne nti faawo kyagamba nti ono atuyisizza ye Pawulo? Ng'afuukafuukanye oba olimba? Pawulo mulenzi wansi yonna, yandibadde na mu mmotoka. Omanyiiza kamwa koogera Pawulo yankwanako olwo nno nga yakava e Buzungu waabwe. Naffe twaliwo munnange, yiyanzidde ne mu ssomero, era yali akyayongera okulombojjera munne eby'emabega. Oli n'amusala ekirimi nti omusajja bw'atyo. Omanyiiza nali muyita kizibu, naye bwe nagenda ku nnaku zange eyo ku kibuga nankwana. Omanyi ye taggwa kukwana. Bwe namugaana yafuuka mpalana. Yeggwe emisango tewagiwulira gye baamuwawaabira ku kika? Omanyi baamugoba ne mu kika. Bwe yava no ku ebyo yaddamu kutomeza bantu mmotoka ye. Abakyala bano bombi, omu yali Nambalirwa, omulala yali Perusi. Nambalirwa ne Perusi kikazi ki, baagenda okumalayo emboozi yaabwe nga n'okutuuka batuuse ku luzzi. Mu butuufu Nambalirwa olwategeera nti omuntu gwe bayiseeko ye Pawulo, teyaddayo kuwuliriza Perusi byayogeranga, wabula yamalanga gakkiriza. Yali yeesunga bwesunze okusisinkana mukwano gwe ow'edda ono, anti bajjajja baalugera nti omwana w'omutaka nnyenje. Era olwamala okusena amazzi ne munne teyamulinda n'asaawula engere. Perusi yakandanga kumulagiriza ng'alinga omwokyeko omuliro. Olwatuuka eka kyazira kussa nsuwa wansi nga Nambalirwa yeerongoosaako okutemya n'okuzibula ng'ali ku lugendo olugenda ku kibanja. Kyanguli kaawonawo
gye yateebereza nti Pawulo gye yali agenze, era teyali mukyamu, kyokka bw'aba atuuka awaka bw'ati n'asooka atya okukyama. Okusooka agaali amaka gaali gaafuuka dda matongo, era okuggyako akasiisira k'amatyansi akaali keesudde ku kkubo. Awo wonna yali nsiko njereere. Ennyumba ya nguli Kaawonawo nayo yali mu nsiko. Mujjukire nti Kaawonawo ye taata wa Pawulo bannakyoto. Ng'oggyeko ekyo, Nambalirwa yali takakasa nti Pawulo yali akyamujjukira. Oluvannyuma lwa byonna yeevaamu ng'enkoko emira ensanafu, n'ayita nti abeeno. Pawulo yali aserengese emmanga mu mwanyi ku malaalo ga kitaawe ne bajjajjaabe. Yasooka kwekanga ng'alowooza nti mizimu gye giyita, naye yagenda okwetegereza ng'eddoboozi lya muntu. Kyeyava ayitaba era n'akwata ekkubo okuddayo eka. Kyokka nga yeewuunya, ani ayita abantu mu kifulukwa? Olwo yali awanudde n'eppaapaali lye yali aliisa akamuli, era yagenda alya ng'eno bw'afuuwa n'oluwa. Omuntu ayise aleme kutya nnyo, naye bw'aba atuuka bw'ati, emmanju gye yakuba amaaso nga ku munne, ku muntu ddala ddala teyasooka kumutegeera, era yamala akaseera ng'amugeza amaaso gaali gamumanyi, era ng'afaanana Nambalirwa, naye kyali kiyinzika kitya. Bombi baalwawo nga basiriikiridde, naye oluvannyuma ate bombi nga balinga abaduumire. Omu n'ayita munne, "Salongo wange," n'oli n'amuyita Nambalirwa. Obutakulimba eppaapaali Pawulo gye yalisuula tewali yamanyaayo. N'adduka, ne Nambalirwa n'adduka ne basinkana ku lusebenju, ne bagwaŋŋana mu bifuba era mu kifo ky'okubuuzaganya. Nambalirwa yadda mu kukaaba. Bambi ezziga ly'ekisajja liva wala, naye Pawulo yagenda okuwulira nga naye ayunguka ebiyengeyenge. Kyava atunula ebbali, bwe yatemya amaziga ne gakulukuta, n'agasangula n'engalo ze, n'afeesa. Kyeyava abuuza Nambalirwa, "Tindaba ku ki? Ani ono? Okyali Nambalirwa?" Omuwala ekibuuzo ekyo yakiraba ng'ekyobusirusiru, era yamala gakyeddiramu nti, "Gw'olabye nkyuse nnyo. Bwewaawo ekyalo kinkutudde, naye nze Nambalirwa." Pawulo yasekera mu kikonde, kyava amubuuza nti, "Watuuka otya ewaffe eno? Nkumanyidde eri. Yiba nange otegedde otya nti nzize? Nandiki obadde onoonya muntu mulala?" Ko Nambalirwa, "Nnyabo, nze nina amaaso, siringa gwatalaba." Emboozi yeeyongera okugwa amakerenda. Nambalirwa n'ategeeza Pawulo nga bwe yaakamala kuwa binoga emyaka 3 emiramba, era ng'abeera wa taata we omuto. Era olwo Pawulo ne Nambalirwa baali batudde awo ku lubengo olwali mu luggya.
bwe waayita akaseera Nambalirwa n'asiibula nti, munnange kaŋŋende, taata twala kubuuza nga tandaba. Tafeera olubuto taata munansonyiwako. Tefeera olubuto taata wa Nambalirwa omuto baali bamanyiganye ennyo ne Pawulo, kubanga buli lubuto lwe yamusisinkananga ng'amuyita mutabani. Ne mu kugenda e Bulaaya lubuto yeegattira wamu ne bazibumbira ne baweekera ku Pawulo okumutuusa entebe ku kisaawe ky'ennyonyi. Awo nno Pawulo bwe yategeera nti lubuto ye taata wa Nambalirwa, nti era omuwala gy'abeera ennaku zino, yamanya nti kisaalidde mu ntamu. Bwe yali asiibula Nambalirwa, Pawulo yamubuuza oba ayinza okugenda okumulabako enkeera. Ko Nambalirwa nti, ewaffe tetugoba bagenyi. Ate munnange Pawulo yandibadde ayagala wambazzi, k'olwo Pawulo yessula wa Matyansi. Matyansi ye yali muliraano ow'omu ddembo ow'ekifulukwa ky'abazibumbira taata wa Pawulo. Akayumba ka Matyansi kaali ka ssubi nga ka kisuuwa, tekaalimu kisenge, mwalimu ebitanda ebisite 2 era nga biriraaniganye. Wansi w'ekimu ku bitanda bino yaliyo enkoko emaamidde. Ennyumba yalimu obuloolo bungi, kyokka Matyansi yali akumye ekyoto okugoba ku buloolo buno. Matyansi Pawulo yamwalirawo ekitentegere kyokka kye yalina, era olunsi kwe yanogeranga emmwanyi. Kyokka ekiro ekyo Pawulo yasula akulungutana. Yalowooza engeri gy'anaasisinkanamu taata lubuto. Baali baludde nnyo okulabagana, era muli yagiranga ne yeepimamu munda nti, nga ngubaasidde nnyo lubuto, ananfaako tangobe bugobi. Pawulo waabwe bwe yali ng'akyali ku ebyo, omwoyo omulala ne gumugamba nti, naye ogenderera lubuto oba muwala? Ate oba omuwala akuyise gw'ofaayo ki? Olwo n'aguma ne Katonda teyamuliira mpinga, obudde ng'abuggyako eddiba. Bassebo ne bannyabo, nze Batindira Bamaga, Kaddu Balige Yankoona.